Dr. Joel Mukasa zagirapinge bulungi. Yindi batarapiga yasala obwagirira wakubagirira. N'atuukiriza vision yange eno. Era we ndaba nga tuli ku 10 years abantu bangi batusuubira tunaaleerawo. Sooka batulabanga batali serious, but we are extremely serious. Ate tukyaliwo nnyo, ate tugenda kukola ebinene nga tubalina. Twebaza Katonda olwa God-given family yonna. Omuntu owokuna mu kwaya eno ekisa kya Mukama Tina wali awo. Omuntu owokutaano yali Jane Nakakande, yali ya Jane Nakakande, awo nekuna Baganzi Fred, Every Namudu, n'abalala ne bagenda ne bakola ki beeyongera. Batugenda tukula mpola mpola, ne bannaffe abalala batwegattiddeko okusinziira ku myaka egy'enjawulo. Naye lwaki nzize okwebaza Blasio ono okutandika ekintu kirala, naye ofuna omuntu alera ebirowoozo byo n'akirera n'asukka ne ku kyewali osuubira, n'ayagala n'ekibiina kino kugamba n'akikowuninga kulira kwaya ya Zambaali is our brand. He has been our brand. Era tukoledde ebintu bingi nnyo. Tuyise mu bintu bingi nnyo nga God-given choir. Tusoomozeddwa nnyo. Mutwogeredde bingi. Ne mutwagala nnyo ate, naye nga mutwagala bwe mukola ki? Bwe mutwogerera. Abatali wano ndowooza. But twebaza Katonda nti mukyatambudde naffe. We are living to testify n'okwebaza Katonda leero olw'olunaku olwo. Naye nebaza nnyo Blasio kubanga ebibegabega bye kwaya eno bweyimiridde. Nga bw'abagambye twatandika tabagulidde, twalina akamotoka kaffe kayita ekkumi nga tupakiramu abantu nga 9 ka 10. Tabadde bulungi nnyo nga kati wali, naye ababitali olamu amugye wali. Nga nze nvuga pikipiki ya gavumenti eno TF eryawe efuwa omuka, nga nze nkulembera ntaddeko ttone. Ne tutambula nga tugenda okukola obuweereza. Ne tutambula Katonda n'agenda ng'akyusa oluyimba mpola mpola. Twebaza nnyo abantu ab'amaka gaffe abatugumiikiriza kubanga okukola practice. Bakyala baffe bayomba bebunya kukola ki, naye batugumiikiriza batukola God-given. Naye njagala kwebaza nnyo, nategesa akalabo kange kajooyo katimu nnyo nga Blasio. Ndi munafu nnyo emotionally. Naye Blasio, thank you so much. Thank you so much.
Nikto News Uganda sigawagira ndi wano kwa Hotel African kwaya ya God Given kwaya lero ejaguza emyaka 10 ngeyime nyimbe zitendereza omutonzi. Uganda Hotel African kwaya ya God Given kwaya ejaguza emyaka 10 muzike y'okuyimba ennyimbe zitendereza omutonzi.